mwani kozi tubaniriza mwena watu wa wana watu uliriza amanya ni dogo zichari msaji wa kabaka Kizomazi aka Sajusa Ogani au tele vuchande kwa nuku BBN Television based in South Africa ya tusangu wa Lisa Anthony Kilitoni Hotel mpozi nze managing director oba owner wa radio Waganda South Africa mpozi guatu wako tusangu kizimbe cha Standard Bank chibuke chibuke chengule ni Jemistin Santo no sanga kuitoni hote tuli ku floor number 5. Mpozi ya omulamwa tuli ko lwale wono ku BBM television. Tukwaniriza nnyo tuchaza nenga nakutegeza nti tuli maje. Mukitegeera. Manya maje tegawo mula bagawo mula baga bagawo mula baga wamba. Mukitegeera man. Mpozi ono Isa afande Isa na ono mukozi ku Radio Baganda South Africa. Ni mwana mlenzi Ashraf K. Naye mukozi wa ndeba mu basasi ba fepozi ne anenkechera mbizinga na ye ajja tuwega takwao mukozi fetu sena abagagga abatisa tisa zine nsanji abaga ready evu atenga te chijja kusoboka kuba fetu limaje afande Isa mwamulabye da Ashirafu kena yu wali wanu kumpeo za radio Waganda South Africa. Wobo inechi kumuma jangu ngomuntu. Tukili ya nanyini radio mgae wanae. Chine nisonge no neweti. Kula vengiri jetu chigonyo ramu. Neto vere yu notani kukutisa tisa radio. Radio ya kabaka. Mte chikirizi. Kwa chite kira mani. Kwa fola wa. Nisonga nene rio. Ya ngomu kaka wa femedi. Abantu bazinga bamwogerere ibigambo bingi naye ze kiba kintu makubanga nze ne medi tubude wara ibintu bya medi bisoko bireke kubanga basagara bamwogerera njaga redi atugende mu maso ngatogende kubanga komao ola bakati ola babine ibintu formula mako fetulu okubusa bana Uganda to mind set Uganda is mind best in South Africa kitegera man gobo jaye ye mizejo obagwani obani fetuja kogera kuna gambe fetuli maje tetuina kwa tutia ye na kitegera nenga biga e biga pa bantu mwina abageza mu statute award omugaga Paul Don Donani omugaga Doni Po anti gwe mmanyiga mukodomi wa Medi Illuminati omwana yale kitegera blood omwana oyo yaze na amanyi na ye ngayo imaitwa lutambiri tusenzingulula emipira gichuka muganda kitegera muganda wange nze bompa pasi ninja uza guno muzanyo tuli muresi tojiita ampala na kitegera akowa yajivamu kati zenyaga namba kakase mwemwe na ayagalo tumira aina business yo wano ku Radio Baganda tujja kuwe namba ko tusanga solo kubanga tuchikwasaganya oboli muimbi celebrity yena big up conjunction next TV Africa BMTV Africa tukolera wamu tukolera wamu mwana mlenzi oyo tuli maje dio futu kusamu HT wa mganda wa fe wa big up we mimi mmoja wa kolensi nenga tukugamba anti award legenda kwa ya BM Television Africa. Ya Radio Baganda nsubira mu award zino kubanga tubadde bize nga tucha kwasaganya ne vere so tugera kubanga tujja kujja mu award zezo we bana banga batutukirira kubate tuli ba kirelesi jo bogenda tusanga kukubo tugambe nti ato ina statute award you have to invite us not wonder fe kintu bya rode nyo okikwasaganya kulabanga tugezaako okubuusa bana Uganda okitegeera naye nga ntumidde abagaga mwe n'omugaga Doni Po actually kanso kenjogera ku mugaga Doni Po mugaga Doni Po agambye era agenda kinyogeresa oyo nanga tulonchinga amaze okulya ttiimu ebijoozi agiise ku ddiina ne bamaneja baayo asobola okulaba nga bakikwasaganya n'ebikijyagenda okubanga asobola.